Ochali kulutimbi mukwano gwango lwa vibe ne Kaulo Suleimani nchali wulunaku lwa mukaga tutunulira nsonga mu nsonga waka kuwaka abwato ngabo alabiseko kuvako matwala gedunia genja ulo obudde bunatukiriziganye maroku banti nkutwala ko mbasajja abahuthi tetusanide kubeera biratuolekedde bitundu ebya Middle East leka nkutambuze gwe tulabe omusajja amanyiddwa nga mukwano gwango muhuthi gwanga lya Yemen atuso okubanga bwati akikola alumbye n'agamba nti bano abasajja basaga n'okusaaga babeera abayudaaya babeera abasajja b'eggwanga lya Amerika atujja bagattira wamu kanywa okitegedde bulungi abasajja bano njagala nkutegeeze bazzeemu okubanga balumba ekibuga Tel Aviv abasajja bakuza obulumbaganyi ku meeri ez'eggwanga erya Amerika abasajja mukadde kano ng'olutalo mu Lebanon lwongedde okubanga lunnyitira abahuufi bano bagamba tebasobola wallahi billahi tallahi okuva mu baganda baabwe ndi kati ebirwa olunaku olwaleero ebituleetera naffe okwongera okuba nti obaoli mu kiseera kino tubaako n'omulimu gwe tusaanidde okubanga tukolera baganda baffe ab'eggwanga lya Lebanon tosobola kutandika kubanga ofuna ekirowoozo n'ekyoyoyo ekiyigga mbu nno osobole okutta omukulembeze wa Hezbollah olowooze nti tusobola okubanga tukuleka mirembe abaana bagambye wallahi tekigenda kubanga kisoboka Ansarullah Movement be basajja bahuufi munda mu ggwanga erya Yemen abongedde nate mukwano gwange ebirungo mu nnumba ze bakola ku majja g'eggwanga lya Amerika agali mu kitundu ekyo wamu n'abasajja b'eggwanga erya Israel ne batuuka okubanga balumba ebitundu mukwano gwange ebyannamaddala waliwo ekibuga ekimanyiddwa nga Tel Aviv munda mu ggwanga lya Israel naye ekibuga mukwano gwange ekyokumwalo ekimanyiddwa nga Ashkeloni ekitundu kino omusajja omuhufu bwati akirumbye ne balyoka balonchi nga a barrage of missiles kuno kubadde kusukuma mizinga nejiba nga jolekedde mukwano gwange meri z'omusajja w'eggwanga lya Amerika ziri ku mazzi agalinanyeeko mu kitundu ekyo kale n'omulimu guno abasajja batugamba nti olunaku olwajja olwokutaano kuva eri lwatandise ababadde bali mu kubala kye bagenda ekirabo okubanga bawa omulabo ono agezaako okubanga akyafutubalidde ku baganda baffe abasajja batubuulidde okusinziira ku mwogezi waabwe Yahya Sari agambye we fired our newly unveiled Palestine 2 omanyise baina mizalo empya abasajja bakulu gye bafulumiza abajita Palestine 2 long range ballistic missile yetuuse okubanga ekuba emilitary target mu kibuga kye bayita Tel Aviv ne batakomaawo ne balumba ekifo ekyamagye mu kitundu kye bayita Ashkeloni ekyo kisanga mu kilometers 50 mu maserengeta yo nno balumbye nga bakusa Yafa Yafa eba long range kamikaze drone bano basajja bahufi tewerabira abali munda mu ggwanga lya Yemen bakugamba nti mukulumba munda mu ggwanga erya Israel bakosezza ebiteretebwa bya mirundi ebiri okubadde Palestine 2 eyo missile ne kubako Yafa long range kamikaze drone nayo ebaddemo ezo zituuse okubanga zikoze omulimu amakula okulaba nti basindika message nti bannange tetunnaba kubanga tumaliriza ebintu bino atukyaba kuba ebbanga lye munamalanga mukyalumba baganda baffe aboluwannanda olumanyiddwa ng'olwe Gaza ne baganda bafa b'eggwanga lya Lebanon abalayidde nti ennumba eziringa zino zigenda kweyongerera ddala in solidarity with and support for Palestine and Lebanon okutuuka omusajja omuyudaaya lwatunatuuka okubanga akomya efojjo lye Yahya Sari bwati agamba latest operation eno gye mulaba eri kitundu ku fifth phase omutendero gw'okutaano okulwanyisa Zionist enemy bwati omusajja bw'agambye era ekiwandiiko kye ndaba kye bafulumizza abasajja bakulu bano bategeezezza the Yemen Armed Forces mu kimanye tubategeeza will carry out military operations against Israel enemy in triumph for the blood of our people in Palestine Lebanon and non-stop supportive military operations during the coming days until the Israel aggression on Gaza and Lebanon stops. Tetugenda kubanga tukomya ebikwekweto byetusaanidde okubanga tukola ku ggwanga erya Israel nkiddamu nti ebikwekweto tebigenda kukoma okutuuka nga Buyudaaya ekomezza nayo obaoliawo ebikwekweto byokola ku baganda baffe ab'e Gaza wamu ne Lebanon abasajja balangidde ne bagamba nga bakoze their largest ever attack on US warships in the Red Sea
nti kasokedde mukwano gwange obugulumbu butandika ne batandika okuzoganya ebyombo ebiyita mu mazzi ga Redis n'ebitundu ebirinaanyeewo. Abahuufu bulijjo tubamanyi mu Yemen babadde balumbagana emmeeri za Amerika, naye bagamba nti buno obulumbaganyo bukyasembyeyo kubanga bukolebwa bubadde tebulabikangawo ku mmeeri z'eggwanga lya Amerika. Basabadde okutagitinga Navy Destroyers mmeeri nnwanyiza mu Amerika zibadde ssatu ezibadde zoolekedde amatwale g'eggwanga lya Isirayiri. Era nga mu kulumbagana emmeeri zino abahuufu bano bakozesa ballistic ne cruise missiles ne drones omugatte bibadde 23 byonna ne babituma nti mugende mu bwatule emmeeri z'omusajja w'eggwanga lya Amerika. Ara tebakomye ku ekyo, bagambye nti basobodde okweyambisa the naval air defense and missile forces okusinziira ku Yahya Seringa bw'atubuliddeko. Era nga batugamba kino bakikoze in response to ongoing US UK aggression against Yemen. Bana balabbe no befunyiridde ekyogezaako okubanga batuzoganya febani faba hufi kati buli lwotuuka okubanga boto tuzoganya zoganya ate tusobola kubanga nafe tukuleka mirembe. Anti US attack bwetu twagala tubategeeze gye tukoze landed direct hits against American naval vessels against American naval assets. Tusobodde okubanga tuzituulizaako ddala emmeri z'omusajja mu Amerika mukwano gwange ebibwatuka bwatuka era batuuse okubanga bwe batyonno bakiwulidde. Abasajja bakulu batubulidde ab'eggye ly'eggwanga lya Isirayiri nabo batuuse okubanga bakasa ebigambo by'omusajja omuhuufu ne bagamba yesi abasajja bo basobodde okubanga batukolamu obulumbaganye zibadde long range missiles that have been detected and intercepted by arrow interceptor. Babitusukumidde naye ne tusobola okubanga tubikubiraku mu bbanga. Obudde bufuze nnyo mu bitundu naddala eby'omumasekkati ag'eggwanga lya Isirayiri nga abasajja bakulu bwe batyonno bategedde nti waliwo ebizuko ebiri mu bbanga bwe bityonno ebiyitaayita ebiri mu kuzungazunga nga bijja gye tuli eno era abantu ne beeyoekyomusobi. Endege z'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri njala nkutegeeza ziraze nga n'ebitundu gamba nga Ashkeloni gibadde miwunyo myerere nga abasajja bakulu bagezaako okubanga bwe batyo naye mukwano gwange balumbayo. Abamerika bano bakkayana bagamba nti emmeeri zaabwe kati omwana oyo yabadde alumbagana zaaki zibadde zitravelinga through the bubble mandible straight nezitagetingibwa ebizuka by'omusajja amanyiddwa nga omuhuufi. Anene batugamba enemy fire was intercepted and the ships weren't damaged. Tusobodde obikubira mu bbanga era emmeeri zaffe zisigadde ng'ekyamazima ziri kalibobo. Kalenda aba Pentagon balipotinze ne bagamba almost all the Houthi launches were intercepted by the ships on board Aegis combat systems and no ships were damaged or sailors injured. Tewali afunye buvune, tewali kyombo kikoseddwa mu mbeera yonna. Tusobodde okubanga lwakiri naffe tuzzaayo omuliro ogutuyambye okubanga tweyetaasako obulumbaganyi bw'abasajja abo abamanyiddwa nga obuli omukwano gwange abahuufi. Abasajja bakulu bano kati balindirira ko n'omwaka omulamba ngamba abahuufi nga bakola n'ebikwekweto ebifaananako nga bino ebyogezaako okubanga lwakiri mukwano gwange basitoopinga efujjo ddyo nga baliyise eri abasajja bano ab'eggwanga lya Amerika, Bungereza n'omusajja omuyisirayiri lye bongedde okubanga bakulira mu bitundu bino ebya Middle East. Ekintu kye bagamba tebasobola kigumiikiriza bbanga lyonna bateekeddwa okubanga omuntu omu bamunyiga bamugangaza alyoke atuuka okubanga ategeera enjawulo ennene eri wakati w'okufumba n'okwota. Lwaki tonzikiriza naye nkwagaliza olunaku olulungi olujjudde omukisa ogutalina buyinike naye nga nkwebazizza atambudde nange okuva gye twatandikidde. Mukama Katonda akuwa omukisa.